tukyagenda maaso tuli kumulamwa kigenda maaso abalabi mukimanyi bulungi nnyo nti Lukonge Ivan Lukonge George Ivan yabasinga onyigo bamanyinga Jjaja Bini yava mulambo enseeno nenga okufa ako teyalwala bulwazi ng'omuntu wayinza okulwala n'afa so Ivan ono oba Jjaja Bini ngeri nyamwembadde mulimanyi bulungi nnyo yafa era bayokebwa kirozebwa nti bayokebwa muliro era poliisi ena suspect gwerina. So twagala ate okulaba nga tuongera okufollowinga emboozi eno naye nina gwendi naye wanagenda okubeera nga tunyonyola naye mu kifo we tuli saluli ne weeri wapya yali mu Wall Spring mu center nebadde yakashiftinga era bwe yali esenguka okujja wano endabirwamu ze mulaba muno especially ziri side eno Jjaja Bini yazisitula nono gwendi naye bazitula ne bazireeta era bwe zaamala okujja waayitawo ebbanga lyali kininyono agenda tugamba then ate ebitabo nebiryoka bitandika okubanga ate bigwa nalyoka abula nga weeseewo ebbanga lya wiiki ngemu kwa saluli olwaggwa Jjaja Bini theni nabula ntandika okumulanga nabula netwangala okwongera okulondoola ensonga eno natubulira kusembayo ddyo okumulaba byali bikya biki byawulira n'ebirala so nga tugatta ku mboozi endala zonna ze mbadde mulaba ezibadde zijanga zikolebwa erinnya lyange ze Sonko Muhammad ku kyalo Wall Spring Jjaja Bini wabadde abeera Joshua Sibotya nsiye bulungi mpozi mbalamusizaako abalabi baffe abatulaba amannya agange nze Joshua Jamaica nga nze abadde asinga okuwangala ne Jjaja Bini era nga mirimu gyaffe gino egy'emisana saluuni kutundanga tto tubadde tubeeranga fenna kuba ekyasinze okunnumamu nze nga nze kale mba bangi ne mba n'ebirooto kisegeera mwesuubiza bingi kati kwegamba bwe twali tuva eri saluuni omanyi gye twali twalina saluuni yaffeyo naye nga yakweyiya ng'era awo eringa mu ghetto ghetto kati nenji ya ngala petwa galobera ko kale mu kipe kirungi era ne mugamba bulungi buli kimu ne mpuna yao busente bwe nafuna yao ne mpangisa saru neno ngawe mugiraba na yesi twakola ebintu bino naye byaddala Bini yalinga kale akola ngalinga kole mirimu gye gisembayo kuba ne nyamba gya nyamba nga mu si ya bulijjo okusitula ebintu bino twabisomba kiro Kawungezi. Kawungezi. Kwa bisombera babiri. Ono mukwano gwaffe yatuyambako ku piki. Nga amazima byo twabisitula ne Jjaja Bini bantu aba. Ntubireeta muneeno. Nga omanyi nga mupanga saluuni ye. Ne tusiga langi ne tukubamu endabirwamu nambeererawo kuba okutandika okukola waneeno natandika ku mmande. Ku mmande. Soka ne tubeerawo nga wagende waka wakomawo n'akomawo olw'okubiri kati osembayo mulaba okujja wano lwali lwakusatu yajja olwokusatu otandika jja okumanya nti Jjaja Bini amisinga talabikako Jjaja Bini lwali lwakusatu kumakya n'akubira essimu n'agamba oli ku saluuni ne mugamba wendinga bulijjo Hello. Wanji. Jjaja Bini mbadde nsaba ku sente zambiri nga wangambye. Mukwano nga siriiwo ate ne waleti yange yakutta omuliro. Kino kirango w'oba oli kadamba nga tewansindikira sente za nnaku nkulu nakukyawa. Genda obuza jjajjaawo. Nangamba kale kanji gye njirambira kawo katono. Lwokusatu. Lwe yasembayo mulamu. Lwe yasemba okujja wano bwe yajja era nga alina akafooka wabeerawo gundi w'okukyajingira ng'ali ku ssimu omanyi kale obudde bwonna adda bumaliranga ku ssimu. Kati nga nze ntudde awo nange ndi ku ssimu yange. Nanyiga essimu nga ne waboda gwayogera naye kati nagenda olaba boda ezaawo teyansiibula yalimuka buyimusi n'alinnya boda n'agenda. Olusaba ziringa mmeka? Sawa uzalinga sawa omwenda omunana. Nete yalina kintu kyonna yalina simu zaali bbiri neno n'entono. Nalina mu nechaja yaawo n'agijjamu n'agenda. Nyambo bagenze wasamubuuza kubeera atero bikola n'atambula n'akomawo. Kole yakoma mulabaawo ng'alinnya boda kinasembayo tegeera. Akati gwejjawo omanyi otya nti Jjaja Bini ayinza obba yafunye obuzibu yabuze. Jjaja Bini owa boda oyo yamutwala. Amutwala leero ekiro kuba nange yabinyumiza bunyumiza amutwala ku lwokusatu ekiro saawa nga mwenda. Kuba nze teyasasoka tegeera nti babagenze wano. Akomawo enkeera
angamba Josh byajja bini yakomiyeo nemubuza taliyo ko yisimanyi naye ninaje namututteyo alo omukazi je namututte naye nangamba njamu kubira simu teyasoka kunga mantu baya mtu ala sawa muenda yangamba bugambi naye yangambi ajja kunkubira simu mukimeyo enkeera nangamba ne kipo kye namututte mu neralikiriddemu Nemugamba wiralikiriddemu kino nemugamba ebyo bya mumunawe jjaja bina jjakola ki mtu mukulu ajjakomawo nemugamba kasita guwa mtu nemugamba kipoto kimanyi ndi kimanyi nemugamba hasa guwa mtu te nasoka nembeerawo ne wayitawo olunaku olulala nangamba wazzeemu n'omuwuliza nemugamba gwe yamututte wakoze eki nangamba yambipingako luli eri oba yamukubira kwe yasangako mystic call Laga kudamu kuba kusumya jjaja bini. Kati eriiko atenga nange kwolo yangamba enkeera najikubako. Nengamba babi ebino byatambula nagende ku bizingo bali kusho. Nemubuza wa mututte bakoye na mututte ku Los Angeles nga ye wati wayogera. Los Angeles. Nemugaka ku bala, we balance njimanyi. Nangamba ye na mututte ku bala. Nemugamba baba yeyongeddeyo. Ngonaye kale mutima kitandise okunyiga mungawo mayi nti kyali obadde obeera naye. Nenga nze ndi mukiri nti yajja bbiina amanyotambula n'akolasi. N'atayogera ate olusi agendeyo ku bizinga essimu ne ziggwako omuliro. Oba enkeera naye we nagamba ne gamba nno mutabanyi we takolaki? Takyalabika. Nombuuza bwe mwakubye ku ssimu ze. Ko nze n'ongamba ate mukazi we nega ate mukazi we takolaki? Tamanyi. Gwisoke tulinde mtu labe. Kati mba ndi mu group WhatsApp group manje jabini yali yakuyetenga WhatsApp group nga mulimu abantu banji. Kati ngendo yiramuka audio koyo wa boda. Ngabana ya jabini mwamuuliza ko ninaje na mtu aleyo naye simu ze deziriko. Nga nilalikiriddemu. Nenga uliriza nzo mambela mu group ne mbulira bule mu chayogera. Nza mune mulabe misana ne mugamba naye ya jabini wa mtu tewa. Ngolo kitandise okunnumiriza nange muli eri ngamba jjaja bini ali luddawa. Ngamba olaba Josh jjaja bini nina ow'omukazi we nakola ki we namutwala n'ezaali kiro ssaawa mwenda. Ani akugamba ebyo? Wa boda kuba abeera kuno ku kyalo. Omugamba naye gwe mubeere serious ssaawa mwenda jjaja bini yali agenda wa mukazi kola ki. Ngamba omukazi yali amukubiranga ssimu kuba ye baali bagenda baali tebamanyiiyo. Ngomukazi amulagirira bosegera naye jjaja bini yagamba wa boda. Kati wa boda buyanyonyo bunyo mugamba atewe mwava we misana mwali mulagawa. Ngamba jjaja bini namuvuga kuba yalina customer gwatwala omulala yali muwala. Kati naterako jjaja bini emabega naye nga bini akoma bweyogerere. Kati mulala najja mutwala. Ebatuke bweyogerere jjaja bini namubuuza. Nake ebintu byennoonya. Nao manyewe babitunda wenyezo bifuna. Kwa waboda bichi. Nga mba haa nne mtubye nunya bidia wawa. Biabu wangu wa webicho webicho. Na mula gidi na. Na mga mbo jagende di mkatari wewa tuwewa. Na mga ana ye. Esimu ye beke chilo sawa muenda. Ugena kumtu alika wempe. Uja kuunja kukubina. Na mtu alu na mbo za mga ajabini walio mtu ala. Chiche ya ina. Na mba ya ina ansao kumugongo. Mugambe nsawo yogoza mwali mu kingweza sho. Koye kirayika sabitegera naye yayine nsawo. Mboza wa mtu seka wembe chali chanti patu ka kugeti. Mukazi nagulao. Njja bini yangamba chimu. Ono jengenda aina mukuchi. Sente musabe sente zo yagala kubudde bwachiro. Oboda yasabe mitwalo jali ebidi. Yenga wanyume na gamba yabaleka wabweru babidi. N'omukazi onebini omukazi n'ayambuka waggulu ku kalina n'akola ki n'ajjayo ssente nazo wa boda emitwalo gyali ebiri era ye n'abaleka nga bambuse n'akwata boda ye n'akomawo kati enkeera bini we yamukubira nga we mba nnyonnyodde naye tamanyi oba yamukubira oba yamubiipinga yamukubira ssaawa zaalinga mukaaga omusanvu agenda okuddamu okkuba ku ssimu essimu teriiko. Simu twagikubako yalange enjikubako netandiko postinga jjaja bini ne sharing ebifaananyi ngabasinga bamanyi byakusaaga
ngoli engeri jade comedian ane ufananyi buseso ka posting oli na gamba bali muchi bali mu comedy mbaga abanayo msajja kitufu takola chi talabika ente chimanyi kitufu nganze mutima muri ngamba bini wali weza wiki emu yatana abakomawo yamanya wali obuzibu Tutu kolo kusatu. Kwa tu planinga na genda lwa lwa kumeka. Hali lwa kuhili. Ngila gambi. Wadio ina ya wiki kusumbwa. Nangamba tuja kolasi. Tuja genda. Encha. Kila wili watu kaninunye wa boda. Wa boda ni mufuna ni mkwata ni mlete uo. Kwa tu gende mkuba ni eto nyamukawa. Kwa simbula sawa anga msambu. Wa boda na hatu vuga. Kwa tu haina pichibili. Mabuda na tuvuga paka kawembe. Netuka kulose njozi, netuwa mbuke yomunda. Tuba tutuka kuchizimbe. Mabuda na agamba, chizimbe nga chaku ato umudilo. Nemubu za chizimbe chie chaku ato umudilo. Kwa yao, inatuwa raja jabini mguru. Tuda atito tuka o. Tugamba tusoke tugende o tulabe. Tuwa tukatunye chizimbe. Tituwa ingida, tituwa kolachi. Tusigala wabuelu. Tuba tuyimiride wabwero wano ne manager ne wabawo mukazi abuuza munoonyanju. Meja kwe kutuuka yo baina be baayogera namugamba tunoonyanju naye enju kizimbe nga kyakwatako omuliro. Mukazi namugamba mulimu abantu abaafiiramu emabegakaabo. Naye ne poliisi ebadde enoonya bantu baabwe kuba omu baamuziika omu tebannaaba talinaako bantu be. Kwe kujaya amasimu na gamba mbubuka afana na atya. Mukazi natandika okunyonyola yali mbubuka awo mutonotono. Alina katinti kubanja jabini yali alina katinti wano mumutwe. Gamba alina mukatinti awo mumutwe naye baafiire mu muliro bambi. Kujayo ebifaananyi. Kuba twalina ekifaananyi kya jabini nga kiri ku ssimu. Abagamba yeye. Eba ddala nze nganza amaanyi ganzigwamu. Amaanyi ganzigwamu. Sikiriza. Aha abatulaba era batugobera tuli ku mboozi ya Jjaja Bini asemba edi okulabibwako ddala kiki ekyatuukawo nga mbadde mulabi badde bitambula ebigenda maaso mangi amali aga social media aga saturatinga abamu bone betwaliddeko nga bagamba mambu ya bante ne bamukyanga bente ne tutamanya nti obaate ya bente oba yali agikima mu apartment mwe bali bazirundira abalaba bali mpangisiza kugenda kutuga muntu ne bigana abalaba amukwatira yonga binje bitambula na itwinzo batwagala batageza anti all suspect police gweli nanga suspect yona agamba nyumba mu apartment mu bali bajira mu kisenge yenga ali mu dilo nanta bako cha ulira kati George embozi ya Jjaja Bini ngabo bo bilaba bo bitambula bo bigenda maso gwe kicho inzo kulowoza kuchino kubagwe obaddo belira dalala nayi kumacha nga akera wono regulo nga akera wono in fact fenna tujjawo naye kati kulowoza chinza kuba chimbozi ngabo laba Nzo kusinzira wetu watu kawe kawempe. Kazi kale ngeji ya nyonyolamu. Kupa Jjaja Bini. Chitufu ba mtu wala sawa meka. Sawa muendeze chilo. Neba neibe ngeri jebogeramu. Tisangawa gama Jjaja Bini yalea genze kuta mtu. Teyari furumi wabuedu. Bantumula waba. Waba mchite gira chengeza wako nyonyola. Bini waba mtu wala kusawa muenda mungu basulamu. Enkera na afurumamu wabuedu. Na gulo mtu wagula wabu walibu wakulia kuwa mkazi ya gamba anga. Ya kadeka wikuni wano nga wajana ayambuka. Waili wona akana kato manjo jabini komediani watu kambantu. Abantu ba mwagale biga wabia wakila vikolachi. Biba denga bisesa. Kubaya mkazi ya gamba ya situla mwa wano mwana na ayambuka na hiyo wagulu. Katizali nga sawa hukumi. Bini yalia ino mwana wagulu. Wabane iba wansi. Buna mkumi yao. Wansi na mwa mama we. Mukumu komi abula abaya akambuka angaze yo wagulu. Omuliyo ne gukwada. Mukazi we ati we yanyumya we yatugamba. Kiraga nti ba babo cha misana. Kisasa tesija kugamba nti ba babo cha obo omuliyo gwe gwabo cha balwe yabocha. Ne yali yakadda yo wagulu. Omuliyo ne gukwata zali nga sawa 10. Ale ne kidala abantu abalabo omuliyo. Biba kubira polisi kuba muliro gwaya kana gufuluma mu kizime yagwita mu madinisa gwaya byendabirwamu era nga yo mwala babu video naye abantu abo kushalo biba kolachi biba gula bakatate kinewunisa one yalimo okusatu yasimatuka gwo muliro
ye tegwina tegwa mukola kale chamanyi ati yawo natya kibuzo wechili yawo kubate yakuba ndulu sigande baya kuba ndulu ndobaya laja abala bagamba bamusanga awo ngatudde police weyogerera police bwe yakwata yali ku police bena gwe tulina musubi byayinza okwogera ekituufu. Era we twawulirize ebyebigambo kye twakola twatambula butambuzi paka ku polisi. Tugotuka ku polisi e Kawempe okunnyonnyola nga balaga emisango baadde bagimanyi naye nga banoonya ba Luganda kuba ffe twagenda ng'ab'emikwano abazze banoonya nga wono anoonya mukwano gwo. Ne tuka ku polisi ne batukolako statement buli omu n'ayogera bye yayogera. Era mu kkomawo ne batuwa omusirikale omu gwe twakomawo naye. Kuba bini abadde n'omuwala kale mukyala wo wewaka kuba ffe gwe tubadde tumanyi gwabira naye naye ng'alina olubuto lwa myezi ettaano. Omukyala oyo naye yali taliiwo kuba naye yankubira essimu n'angamba nkuba ku ssimu za bini nga tezikolaki teziyita mumulabakeeyo ne mugamba bini nange ndudde omulaba naye oyo yali atambula talina kye yagamba n'angamba bulijjo ayogera naye ku olwo teyakolaki teyangamba naye yalaba ennaku zitambula nga bba we tamuwuliza. Nakomanga kataka kasabye mugamba kuba namugamba ngenda yo wabini taliyo nalinya nakomawo eranga bulikana kwa nkubira nga bulikana kwa nkubira nga nango mutima teguteredde obera wano kusalu nenga tobitegeera bo kisegera nga waliwo ekibulamu nga mutima toteredde era kolona kule twagenda najja nga mbutufu nze kola naye byanneme byokola n'enzigalawo natugaana tunonya bini kati badde banyonyola wetwa polisi twakomawo n'omusirikale nakolako omuwala gundi namugyako statement kuba ne taata bini twali twamukubira naye nga wakujjanca tuddeyo ku polisi kati era bwe yajja enca ne baddayo ne manager naye tetwasobola kufuna bini kweyo saawa babeetaagamu jeni jeni ye lwaki nga yeetaagisa olowooza yene eyali yeetaagisa lwa nsonga oli ye yasiriira kati nga nze kyemmanyi tebasobola kuwa muntu nga tebasoose kkakasa kuba tuyinza tutegeera nti yono kambeera nze tosaategeera nti yono bbini kuba yasiriira tosaategeera nti yono kati era ebya poliisi nga obimanyi baba baagala bagendere ku mateeka paka kati tetunaabazzeeko kuba kati agenda mu wiiki bbiri. Okay, kati ki ekiriwo so far right now nga gwe abadde ne bbini ng'embeera yonna ewagirabi gye twatuuseeko eri mu lumbe kikimbeera ki kati eriwo kwongeza okwongerako okutangaaza ku muntu alaba era abadde following ebintu bino kyennaku ekiriwo kwolwo olunaku etwatomanyi nti tugenda kujja Jjaja bbini mu ddwaliro kagamba abantu bangi kale abaali bakisuubira nga bamanyi tumuziika ku lwakuna. Nawola we twatuuka eyo kuba buli omu yali yeetegese nga n'emmotoka wenzira abantu bawaddeyo ssente nga tumanyi tumuziika ku olwo nga n'entaana abasimye paka kati entaana tenabagendamu bbini. We twatuuse eyo mukyalo kuba nze jjo n'abaddeyo ku mukyalo ne taata we ne twogera kati baali batuwa ennaku bbiri ku jeni ne lwali lwakuna nga wayitawo ennaku bbiri nga omanya amalwaliro ga gavumenti tegakola ku wiikendi ne tugumiikiriza paka leero era essaawa zino taata we agenze ku poliisi neerabya kkwata mpola naye nga tubadde tusuubira leero baba n'amutuwa bwe bamutuwa ng'obudde bugenze tuba tusobola omuziika enkya kuba taata we yalina ossalawo nze njogera ng'abadde mukwano gwe soogera nga wakika kyawula ng'omuntu gaadde awangaala naye. Okay, waliwo omulanga guno oyinza okwagala okubwa nga wetuliddeko nti bini yafa naye yaliko omukyala alina olubuto kubanga ebyokuziika we biggwa omuntu afa kuziika we kuggwa abasinga bo babivaako ab'emikwano n'abalala naye wayinza obba ebirala ebyetaagisa olowooza kino oyinza kirowoozaako oti ekyo kyo nga kyo kyo kinnumira ddala kuba mu kuziika tugenda bbeera bangi kwagala omuntu nti yafudde omuntu w'abangi naye ne waliwo kale omwana gw'alesse naye nga taali mu lubuto
Omukyala yali Lubuto lwa myezi ettano. Naye mwana mukuzi katugeya bbeera bangi naye abagenda okusigalawo okuyamba ku mukyala oyo. Sisuubira nti baba n'abeera bangi lwa nsonga bagenda zikoli owa bugadde bamanyi biggweraawo kati ffe ababadde okumpi n'ebbiini tugeze oba abazadde ba mikwano gye kigenda singa lyaffe. Era nga naffe tetuli bulungi tweyiya bweyiye. So abatula abatugoberera emboozi gye tuliko ye abantu be mwawulira abajjira mu muliro mu apartment esangibwa e Kawempe. Jjaja bintu bali tuwangaala naye nze ayogera nze yamuleeta. Nina mune gwe namugyako bamita kadumpuni ebbanda eyo ne muleeta okulaba ng'ate nnyongera ettaffaali ku bulamu bwera ku talenti ye. Nze ntandika okukola skits. Embeera n'ebanga etandika okubanga ekyukamu okumujja ku levo y'obwakaliyuki akolera omutwalo ogumu egende ku levo y'omuntu kemulaba comedian abalala ba mariachi bakapale baali n'abalala naye amaloti gazze bulungi Jjaja bini sikatize mbuyaga ezigaze engoye. Watuukidde okuva mu bulamu obw'ensi eno nze mbadde sikyakolagana nnyo naye mu bya business naye nga mukwano gwe nga tubeera naye nga nikesa ina kyambuuzizza muyambako nembya business mbadde nga abadde takyalina management ntufu gyakola nayo olw'ensonga nti waliwo ebyaita ebikwatagana bulungi nga nina ebintu bwe njagala bitambule naye nga inabwe ayagala bitambule. Lwaki kino nkyogera? Abantu abasinga bungi baagala nnyo abafu emirambo n'abadde tamumanyi abadde mukwano gwange nnyo abadde nkinto nnyo ate nze songo si bwe nti obwe ndi. Kituufu nkyogera nga bwe kiba ki nti wabadde afiiridde mbadde sikyali maneja we naye lwakuba nti buli nsonga ejja alina kutomera nze. Then no gwabadde awangaala ennyo naye naye lwaki nze ntomera nnyo Jjaja bini nze nze yamuleeta kubanga lockdown bwe yatuuka twali tubeera wamu ffenna abantu ndowoozanga kumi nga njiye ekyokulya ne balya nkwata kamera ne shootinga mbakwata ne mbatwala ku TV like that lockdown yetuuka okugwako ne wabaawo ebitatambula bumizi nalina mulwadde nali sirinawo nina sitati wange lwakuba ebyembi na sitati wange yenyini naye ali mu kkomera. Bwafuna obutakkaanya ne mugamba kolanga nze bwenyinza okubaawo Jjaja bini bamususpendinga n'abeera ng'ataava mu good talent n'asooka kwata enkuba n'agenda Entebbe. Lockdown ebanga ekenderamu awo ne yeeyunga Kapale. Kapale mumanyi bulungi nnyo komedia n'abeera ne Kapale okumala ebbanga eri myezi egyawererako ddala kumpi mwaka obanga mulamba. So era ne batuuka naye ne bafunamu obutakkaanya. Bafuna obutakkaanya bino ng'ambira aba nagenda olaba ng'embeera nina okukomyawo omuntu gwe natandika ne mugamba obalaba ebintu nga ebitambula. Kati nyagala okome utukole n'akomawo agenyi ne mukomyawo ne nyumba watu kidde okufa gyabaddasulamu era nze yagifuna ne mugamba jangu olabe ennyumba ero n'agiraba netuleeta ebintu abitikkula kino na ssaawa nga musanvu netubiyingiza mu nnyumba ntandika okweyiya nga bajja netukola naddayo neyeebaka tukoladdayo neyeebaka paka waafunidde oyo omuwala omukyala gw'abadde ali naye nesso bigenze otuukawo ebintu nga mmaze okumutamuka ebbanga lya myezi ng'ettaano ebintu ebitambula kiriya nga nze bwe mbyetaaga ne mugamba lindako naye bw'onaalaba nti nina kye nkugattaako so okufuna difference ti woba nange olina ky'ofuna oba tolina nga olina ngali weka tomanya nyizo banga nze nkukonya naye bw'obeera weka oyinza okweyongera maaso okusingako awo naye bw'okomawo n'olaba nga tebitambula bulungi then ng'oddango ng'amba nga tutambuka otambuza watuukidde okufa nga badde tannabakomawo because yalina okukomawo akole apology aneetondere then tuddemu tukole. Abadde alina sayini ziraga nti agonze mutima ayagala okuddokola naye nga takyogera naye nga atenze ennyagala asooka akyogere kuba ebisinga badde abigamba ng'ono munne naga ne tuwogere ne manaja tuddemu tukole nga nze ngamba ono nedda ye addemu ayogere agambe nti songo nyala kuddamu kukola yeetonde then tuddemu tukole bintu bitambule so ebintu nebijja bubi bwe bityo so story zonna nga bwemuziwulira kyetuyinza okubagamba ye sayidi yaffe gye tuyina ngaffe abalala abali shuwa nti bamupangiza kugenda kutemula sikibuusa amaaso naye kisobola okuba ekituufu because nze saali mumutima gwe naye waliwo ebibuuzo bingi okwesigamira ku answer yali agenze okutemula ate lwaki yafuluma n'akola omukwano okuba neighbor wa round oba okitegeera sikiwakanya ate era sikikkiriza so kiri bwe kityo naye ekyonkomeredde poliisi eri in touch nnyo naffe n'abalala bagezaako okulaba nga bakola buli kisoboka bafulumye ripooti eri right that's why n'omulamu gukyalemedde mu ggwanika so nkakasa nti poliisi ejja tuwa ekituufu because poliisi ye Kawempe this time tugiwa credit ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo bakoze ky'amaanyi nakati wano wetwogerera basayidi balikoma ku kyalo okulaba kikigenda maaso ate ne suspect bamukwata ne bamuyina ate bali makati tebakubidde sayidi yaffe tebakubidde sayidi eri naye suspect gwe balina yatta abantu baali babiri gwe tulowooza nti yatta abantu babiri abajjira muliro we Kawempe so mwalimu omuwala n'omulenzi naye nga bonna ennyumba teyali yaabwe ennyumba eno yali ya muwala gwe baasiba ali ku poliisi suspect ayitibwa Kaitesi. So Kaitesi yakuba essimu n'abakubira Kaitesi yakubira Jjaja bini n'amuyita ewaka Jjaja bini n'agenda
chilosa mwende wa boda na mtu. Anamana kubida omwala omulala gwenela bideli nya. Kazi niwe. Na mwita mbu ya mgamba inayo birthday. Kazi niyo na akolachi. Na agenda yo. So, ya bayita bonna babiri waka uwe. Na ate, tetuma nchicha haba nyiza. Tebo na beba fate inasimatuka. Ya, haba bidiba no beba fate inasimatuka. That's why real question nene negama anti. Oyulabika, oyino kubango omanyi. Kumfaya haba antubano. Neba jira mchisenge. Nga gori mudiro. Nota kuba wadendu, nota kula wadechi nitu chona. Mchitegira katiso, embozi wetu wili wetambula. Mito ngido kuwa omulanga. Famile, yomu wala eyata. Sesubi nante ino omusango. Kupate mtu mangako. Ejo kubidi famile. Yaba na abafa ababidi. Teina musango. Obuchitega na wanku badewa solo kubanti omu baamu yagala abakolele dilu. Eba teina musango. Chechimunga pola abanti mchala wa mugenzi teina musango. The same thing ino mwana alimuruto teina musango. So mtu kina inzo kubeyo. Sasa zinoveta agabu ya ambi kuba being against of pa. Mm. Olubuto luba dedu wa miezi ta. Nenga tewali chintu nechimuche bako ze. Mm. Kukubane being na ye. Abade ye yango mvuka. Msege. Nga taina sente vuhungu. Tanda taina sente. Tetu ina sente. Tuli babu katuwe yeye. Nafe tubala mbito nebya. Kukubanze ndi muhimbi. Eja bini. Abade komedia. Ninga ta kolange musi. Nga wako lila we mkole lio. Mwishitege. Naso kugamba vampise wano. Neja antu gene tukubemu. Tuwechito wechibande. Katiso. Omutu ina inzo kuveyo. Zimbadi no nyonyo kansalo wa amanya. So tu yambani tukansalo ingilio mwalo ono. Na ayo gira na ye. Tulabenti ulubuto lunumu. Na tafuna vuzivu. Na kuwa. Wanuwalu wabacha mgumia gumia. Obatu chaliwo. Na balala. Na ye after kuziko. Mwala solu sigalanga alieka. Na tuka ni ye chawa. Na bako che ye kola. Obana geza kujamu lubuto nena agenda na ruo. Obani waba wabu zivu wuna. Bigambo biba bingi olaba bawa afudde toyina obuyambi bonna obusitegeera ngamba bayetaaga just muberako na muwakyetaagisa zewendaba kuba olaba atuyambe omwana oyo azaalibwe kuba omwana oyo tumutaddeko amaaso lwa nsonga Jjaja bini abasigaddewo tayina mwana mulala gwemanyi kuba mukazi gwemadde mmane kanyina abadde akyogera. So for mwala aluo kutumanyi vya dadalafu na fegwa wa denga atulaganga kutuangala na ye. Katiso embeda nnogwetyo bweri na ye. Abana aba followings tugenda kubanga tuongido bawa vyo na. Mulambo ebana kutuwela. Vyo kuzika vyo. Okuzika tishuwa tugenda zika na malili. Nentana ya kwa doksi mibuwa da kuruwa kuna. Na ye postimote mtina kuwa taga. Nwese unganti banu babo cha neba sirira. Neboba kutera u. Mwizu gambuwa zinombuwa ziba yuchia yuchia zizi zato sopla kutegira. Nyo mwala hii ya ziki buwa. Nyo mwala hali wa mzika kusande. Urezo nganti ya li kazi niyono. Yeba. Mwala angu ila mwango kutegira na ye. Ama wile gafulu manganti waluwa haba idemu. Yuna yenga bagamba msajia katika. Nala fete tumanyi kuwa haba mbaka. Haba mwama uli leba galaba. Nenga toni za gama ati Jjaja bini. Chuvaye ya fida mungu. Nenga fete wano nyumutu nga avuzi. Tugeno tuka. Tengwe de amauli ya ugali gatambula. Ya chupa atuwe kanga nyo. Kwa hede tuchisubi ya nafejo. So wana wangena maso nga mfollowing. Nga tugenda batu wawabio na mkuzika. Vlichimucho na tuja kongira kuna abantu wabenja ulotata agamba chi. Na isi nguko vichukulo msangu nguweta agamu wenkanya. Wadala. Tulabenga te vlichimuchi guwa vlunji nyo. Nini darinyira ngeze sonko Muhammad. Pozi ngana choyogira joshi chisemba yu. Chweka lugamba bantu. Zabantu chanyizo bagama. So kebala bilile omwana oyo. Omwala ino lubuto no mwana azali omwana azali. So bagamba. Enga pera ku mitimu atwanyoledde kuba bina. Kati bali tufuse nga baluganda. Nebanga litumaze nga tuli. Banga litubali tumaze nga tuwangala fenna. Yasigala kigala kumtwalira mukalo obuzibu okukkiriza. Kati olaba fe, kale fe tubadde mikwano ginnyo nga tulinga abaganda binga tubeera naye. Naye kati bamu kufana ya badde asulira ddala naye ebirozo byagenda okuba nabyo. Namulamu nakiwangi saawa zi. Nga looza ngenda zaala omwana atayina taata. Taata yafa ku myaka emito myaka nga 19-20. So waliwo challenge ya amaanyi nnyo nnyini ddala. Tubadde n'omuwala naye era asigadde atunuulidde fe abadde mikwano gy'oli. Tubaawo yabanga tamuliza era yasookera ku nze nga tanaana kubira simawo bataata we. Naga muna ibini omuuliza ako. Anange nkuba kusimu ne mugamba anangamba leka nkomo otukole ki tulabe ekyokkola
kale wantu inzo kutasoka ulu nakuru walero mwelenga mungu tugu wele tujaba tungu ba updates nunga bizina bizitambula linyele angeze sonko Muhammad tukoze programu ino ngatu sinzi de kuchalo well spring musaluni jajabini wabadatu ula anga mkasonda wali ngai wabade mfoi wabade ngatu ula in fact chine soketi ya masanyala zeyo iye because we yali asenguka okujja eno ibyo bintu byajjana byenzuka bitwa sengula mu nyumba so mubere bulungi bwale bifana nne binabitadda okubaye ensonda ye madase bifana nyesi wano ebiri kale mubere bulungi mwerala.